Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mudachi kaze nsigaza amakumi asatu. Ngena kuberanga mbajukiza ku kigambo ekiyitibwa al-qarin. Ekiyitibwa qarin. Qarinu gwe muzimu. Gwe muki? Gwe muzimu. Qarinu gwe muzimu gw'omuntu. Ogumuwangalirako, ogutamuvwako, ogutamwabulira ebiseera byonna. Okujjako ebiseera ebitinye nnyo. Era ne guma ne gudduka mangu ne gukomawo gy'ali. Guno gumenyera bwerere. Ntegereka abasiraamu, qarinu gwe muzimu gw'omuntu, ogumuwangalirako, ogutamuvwako, okujjako ebiseera ebiki? Ebitene nnyo ebigere ate ne guma ne gukomawo. Buli muntu yenna azaalibwa abaako omuzimu guno guba aba nagwo. Nga bwe kyajja mu hadith ya sahaba omunene ayitibwa Abdullah ibn Mas'ud, omubaka alayhi salatu wassalaamu yatugamba mu hadith eri mu kitabu kya Imam Muslim nti ma minkum min ahadin illa wukila bihi qarinuhu min aljinni wa qarinuhu min almalaika. Tewali muntu yenna kuffe okujjako nga Allah subhanahu wa ta'ala yamutondera yamussaako omukwano gwe ow'omumajinni naki ne malayika. Olike ejjinni erikubaako nga terikuvwako n'obaako ne malayika ezitakuvwako, nga Allah bw'agamba nti wa inna alaikum la hafidhin kiraman katibin. Omuzimu guno gwangana omuntu ne bw'aba yeebase, lwakuba nti waba yeebase gumuvwako ne guddaawo nga ku mitwetwe guddako emabbali naye nga teguva araundi. Omubaka alayhi salatu wassalaamu bamuuza mu hadithi wa iyaka ya rasulallah, naawe oliko omuzimu ogwo, naawe oliko ejjinni eryo? Omubaka alayhi salatu wassalaamu n'abagamba nti ye nam wa iyaya, nange omuzimu ogwo ngulina, illa anna allaha aanani alayhi. Ekyenjawulo nti nze Allah subhanahu wata'ala yansaasira yannyamba omuzimu ogwange, fa aslama ne gugira ki? Ne gusiramuka. Fala yaamuruni ila bikhairi, nze omuzimu ogwange ogundiko tegundagira okujjako obuki? Okukola obulungi. Waliwo okusika omuguwa bainal ulama wakati g'abamanyi, nga abamu bagamba nti omuzimu guno gusobola okusiramuka, abamu nga bagamba nti ekyo kiri ku Nabi Muhammad alayhi salatu wassalaamu, kiyabudde ye yekka. Ntegeka buganda, omanyi ayitibwa Professor Dr. Umar Suleiman al Ashqari mu kitabo ekiyitibwa Alamul Jinni wa Shayatin, ye yalaga nti singa omuntu ayitiriza nnyo okukola ibada, omuzimu gwo guno ogumuwangalirako oboolyawo guyinza okusiramuka. Naye nga ate abamanyi abamu bo balaba nti omuzimu ogwo tegusiramuka. Ng'omanyi ayitibwa Wahid Abdusalaamu Bali yalaba nti omuzimu ogwo tegusiramuka. Omu ku bamasheikh abaali bansomesezzaako sajja mu Misiri ndoza kwata kisooka mu yirimu ey'amajinni, kubeera nti egiwandikako ebitabo ebiwerako ne experience mu kujjanjaba. Ye sheikh agamba nti singa omuzimu guno ogutuwangalirako guno gwali gusiramuka ng'ogwombaka bwe gwasiramuka. Sahaba Umaru omuzimu gwaligize ki? Gwali siramusi. Kuba ye Umaru nga bwakwata wano sheitaani ekoleta neyekwata wano, naye ejjinni tulyasiramuka.
gwantegeka buganda tuli wamu nikibiranga echo amanyinga abasinga bagamba nti omuzimu guno tegusidamuka insolwa kyebisere bisinga malayika esika eza kudyo ate omuzimu gusika guza kukono ne bwo ogenda okwebaka malayika ebugamba nti akhtim bi khayr onnakulwa olumalirize nga olukomekereza mbulungi soko ofune wudu soko osime ku ayat soko osale soko okole bwoti ofuna bulungi sheitani ene ekulika egamba ti naye okoye nnyo obadde mukutambula mukutawuka ne mungu kasa ne allah alaba nosala enkya ofuna bulungi malayika ekugamba nti soko ofune wuzu olyoke webake kubanga omubaka muhammad alayhi salatu wassalamu haditha eri musilisila sahiha mu kitabu kya sheikhu alibani rahimahullahu taala omubaka yalaga nti singa omuntu yebaka ne wudu allah subhanahu wataala amuwa malayika emukuuma kuba ntegerekeka akati malayika ekugamba nti webaka ne wudu ate sitaani ekugamba nti empewo nyingi omuzibu guno ogukuliko ntegeka buganda lwaki nsazeewo okusomesa ku muzimu guno olw'ensonga nti akiida zaffe enzikiriza zaffe zoonoonese nnyo nga ziyitira ku mwami ono omuzimu guno omuzimu gw'omuntu abantu abasinga balowooza nti omuzimu mwoyo mutukuvu mwoyo muki naye nga ekituufu mwoyo mukyafu kubanga bwe gulinnya ku mutwe gw'omuntu n'embeera n'eneeyisa gye gweyisaamu wakasaba nti mwoyo muki mwoyo muki mwoyo mukyafu gukwata omuntu neyevulunga n'asaaba ettaka tategereka natunula bwati alinga anywedde omwenge ofuna bulungi kakati ng'ogenda mu kyaki ng'osanga bano abasajja abakozesa amajini ag'omu nnyanja agira bugizibwa ati ne bagwa wansi bona ne bafa ne bagiraki ne babiyimba ejjovu ne bekyusa ne bagira bweti ne bekyusa ne besaaba ettaka oyo mwoyo mutukuvu mwoyo mukyafu salamu alaikum oyo mwoyo mutukuvu yaba amuseeko wamwe mukyafu olaba abantu bonna egundi yonna yeekalu yonna eweddewo bantu bali mukwevulungula mu ttaka bonna tebategerekeka n'engoye bazeeyambudde ofuna bulungi oyo mwoyo mutukuvu yaba amuseeko oba mwoyo mukyafu nolwekyo lwaki nsomesa ku muzimu guno nti eriyo abantu abalina endowooza ero egamba nti omuzimu guno mwoyo muki mwoyo mutukuvu abamu balowooza nti omufu waafa balina okusigala n'enkolagana wakati waabwe n'omuzimu guli ogwaki ogw'omufu lwaki nsomesa ku muzimu guno olw'ensonga nti akida z'abantu nyingi zifudde olw'omuzimu guno omuntu ayinza okufa omuzimu ne gusigala nga gujja negukwata ne gulinnya ku muntu gw'omuntu ne gwogera gwe towulira nko abantu bayinza okuba bakyali kulumbaawo onagamba nti owange twabali tukyali awo haji n'alinnya akakazi ako mutwe haji n'ayogera ebigambo n'ayogera ebigambo era sibu yaswadde nze mbadde simanyi nti eyo yamutta naye haji yayogedde ebigambo naye nga ddala bahaji salamu alaikum abahaji oli omufu yafudde guno muki ate mmanyi nti gw'omuzimu nga sheitaani yufariqu baina limaru'i wa zawjihi enkola y'omuzimu baya sheitaani kwawula wakati waki wakati w'abantu lwaki nsomesa ku muzimu guno nti omuntu afa omuzimu ne gusigala ku nsi nga gutewaani abantu muzibu nnyo olw'ensonga omufu ono amannya ge yali akozesa n'omuzimu era ge mannya ge gamu embeera zo n'omuzimu era zembeera zaagwo omufu bw'abanga yayogeranga yanyaagira n'omuzimu bwe gutyo oba ntegerekeka akati omuntu ayinza okufa omuzimu ogwo ne gubeere gukwata abantu ne gubatawaanya nga bula bantu okusomesa ekawempaawo waliwo omusajja mukulu allah amusaasire omu ku baasooka mu busiraamu
Nebu yafwa karinu yo muzimu gwere kukwata abantu nagubata wanyabe chika nze hajo mulamba hajo mulamba yafwa nkoze hija kuntana yange ni muta saku wa damazi muzinzimia katibu nafuna fuka mkafiri nafuka mkafiri tawali wa domu saru nze hajo mulamba irasebo no sanga abantu kabagomvu nyo ojangu mpola mpola jangu sebo tujja kusawo musala muzeyi haji tujja kusawo musalo haji jangu mpola mpola akagali koliko karwadde jangu muje akagali kali kali nyeko karwadde ajje mpola mpola taina magezi gabanyanti akana akagali kakachi karwadde irasebo ne wesanga ngabafu na amazi muzinzimia nibagateka okuntanayi no musaro era bwe zibura saa musanvu gendo kulirango urirempe bagendo kuchechinga amazi muzinzimi yanga tegalimu mwegali amazo kusala amazo kusala alhamdulillah kadi saa mwama lala ne kwa asiri ne yenge ekitufu omufaba yakola atya echenkizo ntigongu no muzimu gote gufuirawo gusera kunsinga gute wanya abantu kubanga enjawulo wakati wa majini na abantu ntiga majini gatonde bamuchi mumuliro era kugawo gawangala nnyo kata manyi bagamba nti omuntu nga amaze okufa kubate kisoboka muzimu guno kusoka muntu kufa ntereka omuntu yasekedde okusoka okufa omuzimu ngudi wakujeshi ngudi wakuddako niyo kumenya guwangala nnyo amanya mubagamba nti omuzimu gw'omuntu guno omuntu nga amaze okufa ekitone nnyo ku nsi guwangala emyaka ebikumi meka bisatu so gusala gutewanya abantu neguli nnya ku mutwe haji sebo yayogedde haji agamba tumusomere eduwaye ekereye ese bamuli awo nga haji alinnye ku mutwe awo eduwa yange ngekereye eduwa yange kereye ngekereye ngekereye amakumi ana ngiti ana to haji jangu mpola mpola haji jana cha haji jangu mpola mpola mkadde wa fi haji tubaye tuchete kateka haji duwa ye ja haji neda jangu mpola mpola haji omuzukulu oyo gwokutte gwolinnye ku mutwe akagali akalwadde yeta ina magezi gamanyanti no mulwadde nzije mpulampula yero bachi sheitani bweberi nye kumuta gwo muntu eyogere zibiriza amaso bwete zibiriza yokuba yeri ne komya lwachi kubanga ekimanyi nti erimba eyinzo kuseka yenso lwachi buli jinni erikwata omuntu lizibiriza amaso bweriti wewa omuzukuru wewa obazukuru yerwa chibu bulika okumanya wabba shetwani ejoga naka jinni kebaza deja kawungezi olwalo we kali nya kumuta go muntu mwena mwena abaliwo kabeta bazukuru iya rabbala bi bulite bogera wa muzukuru we wa muzukuru mwa muzukuza muzukuza nzo omusaji edwa yanga 40 ngaluddewo ngaluddewo 40 nedduga edikulula nsingo nto tujajikolako ira mugenda okuvaawo nga olukiiko lumaze okugira ki tukole mangu kuduwa ya haji haji jia kutawo jazizaawo haji nga mukambwa munyivu nnyo tukole kuduwayi naye nkutegeeza nti lino liba jinni omuntu yakola atya omuntu yakola atya omuntu yafa ensonga yokusatu lwaki nsazeewo nsomese ku nsonga eno olw'ensonga nti omujinni guno era abashiriku bagweyambisa nnyo Sheikh Abdallah fadal Sheikh Abdallah Habib Abdallah msajja waba waali hadisi nzogera mpola yeah. Abwarabu bagamba nti likulli fanni rijal buli fidi bana ki
eba n'abantu baayo ofuna bulungi ya nagamba nti waatu lkausa bariha akasaale kaweba nanyiniko abasolo ogiraki musajja wa hadis wankubadde nti hafizu naye basajja abaatuba ne hadis tezikwatika bajama tezikwatika gwe genda ogezeeko hadis 40 nga imamu nawawi ongakwate nja tukubuuzeemu. So musajja mwagala nnyo olw'ensonga nti hadis ate musajja mwetowaazi eri abasoma hadisi nga laba nti imaani yonna yeggwera kugigamba mu mbeera bwezi naye musajja hadisi ezimalamu emyaka n'azeetegereza ate nga ne Qur'ani eri mu mutwe ate musajja munubbi oweeno ofuna bulungi olulimi lwana lutegera buki lwakuba yaŋŋamba namugamba okay inshaallah taala kye ŋŋamba kyekiriwa nsomeseeza ku nsonga eno omuzimu guno olw'ensonga nti abashiriku bagweyambisa nnyo oba ntegerekeka kubanga omuntu bw'afa omujinni guno gusigala mu bintu bye gy'abadde akozesa ng'engoye ze singa abeera afunye akisidenti engoye ze zigenzeeko omusaayi ezo kalino ye bwesigala kuba ntegerekeka n'ennyumba ye ne ku ntaana ddala ku sayidi awo ow'omutwe ebiseera ebisinga kalino yewuumulirawo kakati bano abashiriku abate kalino y'omuzimu gwe gende gutewanya omulwadde oli oba ntegerekeka abasiraamu era yensonga lwaki nali nsomesaako emabega awo ti singa mu famiry oba mulaba nti waliwo omuntu atewanyiza shiyatini ezo ebiseera ebisinga ddogo liyinza okuba nga bayita ku ntaana oyinza okufuna chance nga bamusomeredde shiyatini nezoogera nti batusimba ku ntaana watofunye chansi eyo omuzimu gw'omuntu omuntu okutegeera embeera zaagwo kikulu nnyo olw'ensonga nti imaani yeekola etya imaani yeekola etya ekyokubiri kubashiri ku mukweya mugamu ku makubo ge bayitamu okubuza abantu okubajja ku aqiida ku nzikiza yaabwe entuufu omuntu n'abula wallahi imaani neeyiika ebadde mu kibizinensi era omuntu agitekamu muteesi ssente abeeraawo nga biganya amusomera ddiiru nti singa ogende mu mbaasa wano n'ogula amajinni go basajja weebalyo b'e Tanzania kikola ono omuvubuka juzi yakagenda wano South Africa naye seba azimbye naawe okola era obeera oliawo ng'oli atunze poloti yaawo n'enteeze ng'agenze otuuke mu mbaasa ng'amusomera tikati genda okole kino genda okole kino genda okole kino ng'aleeta amajinni ng'agasimba awaka ng'agasimba awaka mu mbeera bwezi eri bizinensi oba ntegerekeka kaakati singa omulwadde agenda w'omusamizi okumulagula okutegeera ekyamutuuseeko omuzimu guno ogumuwangaalirako guba gumanya infomationi yonna emufaako oba ntegerekeka guba gumanya amawulire gonna agakufaako oyinza okuba gw'omukyala wali olima ogenze ku nnimiro wali waakatuukayo simanyi n'otema mu kikere n'otema omusota envi ne zikuba ku mutwe n'owulira omugoma gwekaase mbeera bwezi byonna byonna kaliinwe neekuliko infomation ebeera ekola etya n'omuntu gw'olowoorezaamu nti ayinza okuba gundi neiba wange oyo kuba luli twayomba ayinza okuba oyo omuzimu guba gubimanyi kati gobwoge omuntu ono singa agenda ku mulogo agenza okumulagula alabye lwaki emmotoka zigwa lwaki akisidenti lwaki alwala nnyo omulogo oli first of all yeeyambisa amajinni ge ne gakwata omuzimu guno ogugira ki oguwangaada ku mulwadde ne bagubuuza kuba baluganda lino jinni nagali maki majinni nebanyumyamu awo obeera wa timbeera bombo amanyago nze Hanifa baba ayina abakyala bameka nti ayina basatu mutabuliigi ok mutabuliigi nnyo kizibu ki nali nnima nakera ku makya nengenda nnima
nente mu musota nechikere nentandika okula kamunguruze hey bwana vwao nempulo mugongo wekaka okuba nekude mbati tireranga atineba wangi ente ebisolo byagende wone bidye nebidye achi nebidye mmere inangama ntibona malango omwa hakuno nokubalako oja kundaba information yeyo amajini kama loku jifuna nigaji twada mukama wabwe najifuna ofuna bulungi kati gobo otuka boti mulujja majini gano ya simba gakwa ato muzimu gone gafuna information nigaji twada mukama wabwe gatuna bako ne goyogana ye bakuwa katevao olibogu nakuwerekedde ubayi mama Hanifa ubani yakugama olio musajja akola oyo musajja pozi mutabuliji nda mujja kwabo mutu olio musajja akola omala kutereza byaka akati obusilamu yinzo kuba omusilamu ngo ofudde nabo arabu bayine byabwe nogamba ya rabbi niba haja obola babo niba haja abo nze na haji gwe manyawe butambalawe butambalawe eh anya kugamba nti wa mujana akati sebo nyabo gotuda okatebe yeshari omulwadde omulala olujiranga avvayo nti nyabo yingira olujja bwoti ngo yimirirawo kakati ono okulaga nti akola nnyo omusamize onfuna bulungi asaako oluki asaako olubugo n'atuula n'ayisa n'akaliba ak'emmondo oba eddiba lyagoonya abamanyi ku nsonga eyo baagenda wala nnyo batuuka n'okugamba nti ebinyonyi ebitonde yimu ng'ebinyonyi n'ebisolo ndala ensolo enkambwe ebisolo n'ebinyonyi nayo birina omuzimu birinaki biba n'omuzimu yensonga lwaki mu hadithi emu omubaka Muhammad alayhi salatu wassalamu yatuziyiza yatugaana okutuula ku maliba g'ensolo enkambwe oba ntegerekeka nga emmondo ng'empologoma nga ggoonya akate weewuunya ng'ogeze mu katale n'osanga omusamize ng'akaliba k'emmondo kaliwa ng'osanga omusamize n'asawula naye atadde wale eddiba lyaki eryaggoonya oba ery'emmondo oba ery'empologoma ensolo enki enkambwe era bw'aba asawula atuula kaliba kanaak'empologoma ng'ayagala asike ki asike kalinu ye kalinu y'empologoma oba ey'ensolo y'enkambwe muyambe ku nsonga eno akati omulogono okulaga oli nti akola nnyo asaako olubugo neddoboozi nalio nakyusa eddoboozi nogamba nti onagenda kula nogamba onensonga ewa omuzzukulu yemiriraawo yemiriraawo yegwanifa antegedde atya yegwanifa wali olima olunaku wali olima n'otuma omusota bannanga abitegedde atya wallayi ya mungu wallayi ategedde atya watema omusota n'ekikere twalifwe n'otandika okula kamunguluze n'omusota twalifwe tukutambula naye ng'omulogo afunye information okuva kwani kakati awo allah subhanahu wataala kyagamba wala tankihu lmushirikati hatta yuminna towasanga omukazi omushiriku okutuusa ng'akoze atya ng'amaze kusiramuka ati nanywerera mu ki allah mu qur'ani atugamba towasanga omukazi atali musiraamu okutuusa ng'amaze okusiramuka nanywerera mu ki nga temukkiriza bwe bali awaka nanywerera mu ki otherwise bano abakyala bano abasiramuka olwaleero enkya n'omuwoowa allahu akbar kizibu nnyo okunywerera mu ddiini abakyala bano abasiramukira ku musaala owano nga mugenda kunnika leese kasooko nyindeko tunaki tulabidde nti kiki seka nti erinnya erinnya ensonga nkulu tuba tugirabidde nyabo sembeerako wano hajati sembeerako wano ogamba amangu ago ye hajati yannange busiramu bwaffe mbe hajati sembeerako wano ani akugambye nti hajati neshahada nga tanagireeta kakati hajati
Evi gamu ni yogendo tugendo kusomesa. Yesebo sheke. Yeri kuingiza mbusilamu. Yesebo sheke. Kasona byatulango yingide mbuchi. Yesebo sheke. Katidamunti ashhadu asakadu. Ashhadu ashahada. Anna muhaao. Ha ya kuyiga mpola mpola. Kasama noku byatulamu mbeja byatudemu. Obusilamu ebujirachi. Averanga sweddin najimalaji. Abasinga webali. Abachala abasinga we mulina. Bemujirachi. Asna yesi mwe. Alhamdulillah munga basasiri. Abasinga bakuma kushahada. Ngojeko mashallah abaze musemineno. Nabamu abali awaka. Babawe tebabu ongera yo. Chengama shechiriwa. Nto musawuzono mulogono. Wabudu wa mchalo liyama manyage tijekwe hanifa overa bombo bawa ine somero aine moto kabiri emu yafunya accident pananga bitegera ata zina kugamga zina kugambi basuliza kakaya zina kugambi ono musajja akola ono musajja akola yegwe hanifa chitawa bawa inaba chala basatu pananga tegeda atia zina kugambi na ye nsonga zonga za amani uruwe mbade nga Allah gama ntosongo kazi omuchi ngate mudamu omuchi umushiriku hata yu umina kutusa anga kiriza Allah nanyo rambuchi wakati omukazi omushiriku wagena mushiriki yao okumusa ula ntake basilamu. Ono musa uzi ono mulogo. Bamale kumutegeza anti walio olima. Note mwa musota. Noflaka munguruze. Yefaba kuyingira mu. Olike bitega bingi. Laba olika majini kasambu. Laba laba. Aya ya laba. Loga mtambula mu. Hey, gaga utofuwa. Kujaga jau. Evi gambi okudiza tisa. Omulogo ono chamu gamba chakulacha. Chatuara. Hensonga yonga ya amani. Yetaga nkuwe dagara, nkuwe nechogo. Yetaga nkuwe chogo. Nkuwe chogo echo nchikuteke tekele. Nga bau ya kunazi dagari. Ali mutabuliji na sobo. Ali mutabuliji. Katogenda kolo utia. Ntero yukuwa ya ambaga no. Na yate, aza sina mutewana, aza sina mutewana. Nga musa kuprogramu. Mukazi wo, omushiriku. Nawe nyinzo kuba nongo no mukazi wonga mushiriku yakujja ku mukazi wo wa halali wallahi gwasiba nika atali mushiriku omukazi wa darasa eyebikirira to chamufwako neriz chimuramanza to mugabirira owoza ko sasoi nabana ogo inabana go inabana oli ku mushiriku ba kuli sedogo oli ku mushiriku kubaya kuli sedogo. Mungu atugambie wala tanki huli mushirikadi seka habibu agambia antia wongenewo nyawo. Abasajja abasinga baina abashala babiri basatu na ya famile abashala mwa gamba bali nga hali bachi bashala be bajama sasi do mwana wa bandi na ye mwana wa muntu na ye mwana wachi mwana wa muntu. Oboli yao ndoza kamalizo musimo guno kubane Sheikh Habib tena kusomesa genda maso chengamba akabya akani mukwaso omukazi omushiriku ntika stabiranga yakale omusajja omulogo chamgama chakolacha rakati ya mutegeza anti nechogo na yebawu ya chikunaza haa uli mutabuliji ono mulogonga musta program ya gendo kumunaza echogo eche mikisa bawa magale nyo njilanga musta program kuromu kaa kumacha saga biri ono kubango kuzotia ngo reporti nze wano uluku watenga tozo bismillah genze kora. Nomuchana yenga asulize enkaya enkaya zi. Nga agenda wa mulogo.
olutukeyo mushiriku ngamugamba nti yingira mukasengaawo asanga yateeseteese dda yingira mukasengaako ojjemu engoye shobo kiri awo otandika okunaaba nga bw'oyita abakulu bakuggyako ebiki ng'ajjamu engoye zonna ng'asigala buswa nga bwe yazaalibwa ng'azisa ku musumaali wali tandika okunaaba ekyogo nga bw'ayitamu abakulu bamuggyemu ki mugende munveeko kati omukono kabwejumbira olwo naye ng'ayingirayo Allahu akbar ng'agenda kumwambulula ng'amunaaza muve ku muzzukulu ali mu mabeere agenda okumaliza okutuuka wansi ng'akyali mukazi wo aba akyaliwo kekali akali mumushiriku omukazi omushiriku nti lwali genda mu ssabo omushiriku kyagala kyakola atya wallahi kyamukozesa kyenjagaddemu lwaki nsomeseza ku muzimu guno nti gubuziza nnyo abantu bangi olwali omushiriku ayimira ku lediyo n'omukubira essimu n'akutegeeza gy'oli n'amannya go n'omulimu gw'okola n'ensonga yo wallahi n'osamaalirira abitegeera atya kati oba ne munno omushiriku nze saakugamba naye nga yeeyambisiza amaginni ge ne gaddukira mu ssimu ne gakwata kalimiyo ne gaggyako infomationi oba ntegereka musiraamu ne gafuna infomationi neekufaako kati byonna omulogo abifunye kyagenda okugamba kyogenda okukkiriza omuzimu guno abashiriku balina enkola yogukwata okugira ki bagukwata ne baguggyako oyinza okuba nga bagukwata budde ki batera okugukwata ddala ebiseera ebyekiro omuntu nga yeebaseeko kuba weweebaka omuzimu guno gudda ku mabbali oba ntegereka kati abashiriku gye babeera oyinza okuba nga mu famiry eyo waganya okusamira ne basindika amaginni nga tolina kyowaabadde oli kwazikaayo oli mu qur'ani otawaggadde wamungu bagenda okulaba nga tolina kyoli bagamba nti naye akaami kano kesigulira ku ki kyoba beeyambisa empewo zaabwe zibayita ez'ekika ezo ezaagala okuzijja mu nsiko bannange zineewuunya abakulu baana kubajja mu nsiko bakubajja mu nsiko bavweeyo amayumba gali wano ani abasindika mu nsiko akati wayinza okuba nga wagaana okujja abakulu mu nsiko nga beebuuza omuwami ono ayina mulogo ki gwagendako kati beeyinza okweyambisa amaginni gaabwe ekironga weebase ne gajja gakwate kaliini yeeno bagibuuze kiki ekikufaako amawudde gonna agakufaako wamufuna abasiraamu omusomo ogwo muwanvu omusomo ogwo muki muwanvu ogw'omuzimu guno qarib wabula mmaliriza ŋŋamba nti okubeera nti nooyambibwako ebyamabyo obutafuluma omulabe okubeera ng'abitegeera kikwetaagisa bw'oba ogenda okwebaka webake ne wuzu ebake naki ebake ne wuzu era obeeko ne aya azosoma mu qur'aani y'ekitiibwa wadde osoma kul huwa llahu falaki nennaasi ng'ogenda okwebaka oba okozesa bbeeyi mu kubeera nti nookontolinga omubiri gwe okubeera omugumu n'okubeera nti sheitaani bw'ebeerezze ng'eyagala okuddusa kaliiniyo bagiggyeko infomationi ziyinza okulemerwa tegeresa abuluganda lwaki sikomaawo seeka abi abdallah nsaba allah owekisa ekingi nsaba allah kituufu eddakiika za futaali tezinakutuuka naye bwe mbadde nzija wano ntegeeza haja abubakari kalumi nti olunaku nolubadde lwa hajati wange yagenda okunsibulula era neesunze kati emba nkeere yemunyiza okumunyiiza nsaba allah subhanahu wataala atugase n'ebigambo ebyo tukabira okubisa mu nkola nokubeera nga tubituuza ku bannafu atabaddeewo jazakum llahu kulla khairi subhanaka allahuma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.